njagala kwebaza alaba Urban TV akawungeezi ka leero nekwaniriza ku program National Agenda zabike kubuuzaako yonna gy'osinziira okuba ng'olaba nze Terakaya ennaku olwaleero tugenda kuba nga tutembeeta ensonga bulungi nnyo za byabufuzi 10 ku 10 songa ate zirimu n'ebyenkulaakulana zirimu okubaganya ebirowoozo njagala butereevu tutandikirewo ne bannaffe njagala okwaniriza mwami Lubega Mukakuuse musabuuse okubabuuzeeko mbalamusizza nnyo mwenna abatulaba essaawa eno mbebaza okutta akadde kano akali very precious abalabudde bakayita antisocial naye ne mubaaga kwema ate ne bannange bwetuli mu studio mbaagaliza okuwanyisaganya ebirowoozo obulungi ewaawo onali omutebe babuuzeeko sebo webale nnyo tulandange Terakaya okutukyaza ekiro kyaleero njagala okulamusa ku bannayuganda abatulaba okubebaza emirimu ate era n'okusaasira abo bonna abalina ebibasoomooza mu ngeri ez'enjawulo n'okubagumya nti Mukama Katonda ajja kubibavumusa bwana Bigirwa Moses naye kababuzeeko ndi musanyufu okomawo nate mu studio za Urban TV amanya gegwa matuufu nze jeno Bigirwa Moses ndi mukakalu kanyiwa byabufuzi ekyajeno kyakyeyita sikweyita bweisi okusoomoozebwa kwe tuyitamu nokuruteeka kwekuruteeka mu kuddaala eryo nkakaalukanira mu kibiina kya National Unity Platform nga nsinziira mu Kamuli Municipality yayinza okubeera wano banankyukakyuka bannange mwenna mubeere bagumu Kibuyaga ajja kuyitawo olutalo lugende mu maaso bwana Javira sebonsabo babuzeeko naye nza muganda wange Teera bannayuganda mwenna abatulaba n'abatuuliriza mbalamusizzaako nnyo okusingira ddala abewaffe Buddu ku kaala amatenda ako ke bayita Kyali mu Nyendo Mukungwe Division mu site ya Ssaabasajja Teera nzikiriza ntegeeze abatulaba abatuuliriza nti olunaku lw'enkya omutaka omukulu w'ekika ky'Engo jajjaffe Muteesaasira tugenda ku launching embaga ye kolo guli awo ku Hotel International Muyenga era embaga ey'ekyasa gye tusuubira okukolera jajjaffe nga atuleetera jajja mukyala nkoola bazirango mwenna ab'emikwano abako abajjwa bonna mujje tuteekewo amaanyi tulabe nga omutaka tumukolera embaga jakubaayo mu mwezi gwa kutaano ennaku z'omwezi 10 ewaawo njagala kwebaza tugenda kutandikirawo lunaku olwaleero aneetaba naffe mu puroguramu eno ng'oweereza obubaka ogenda kubusindika ku nooti 7597987429 waliwo omusajja omu yagenda n'agamba nti bw'oba oyagala okumanya ekiri mu nnyanja okibuuza nga ggoonya tokibuuza nkima nga bwe tulaba omulamwa gwaffe awo bwe guli obugulumbo obuli mu kibiina kya National Unity Platform bukirekawa of course tutunuulira ebigenda mu maaso olwaleero wiiki ewedde neeno yonna mwefuza amawulire aba NUP nga gava ku lukiiko lw'ekibiina kyammwe okuwummuza omumyuka w'omukulembeze w'ekibiina atwala ettundutundu lya Buganda ekitiibwa Mathias Mpuuga ku kifo kya komisiona mu paalamenti kireese ebintu bingi kitandise okugyayo ebintu bingi abamu ku babaka oba abamu ekibiina kyamusabye ye awummule yeewummuze kyo si kyekimuwummuza naye kyamusabye nti mu buntu awummule ye n'agamba tajja kuwummula kireese okuva ku lunaku lw'okutaano ebintu bingi ebitandise okuvaayo ng'abamu batiisa okwanika obuziina obuli mu kibiina nti bwe kibeera buli bwanguzi nabo bajja kwanika
obuli bwenguzi obuli mu bakulembeze. Waliwo mbaka wa parliamenti gwe nawulidde nga agamba bajja tuleetera okwogera ne ssente mmeka ze baatuggyako tuwa kaadi nti kuba zaali nnyingi. Naffe twoleka obuziina bwabwe. Abamu ne bagamba nti n'ensonga abafamire emu mu kibiina kino baagala okukyefuga be bawa amagezi. Abalala ne bagamba nti ekyokulabirako nga gwe baasabye okuwumula. Naga nti waliwo ebintu bingi ebibadde bijja bitambula mu kibiina. Ng'abaana abalenzi n'abawala abavubuka balina omuze oguvuma n'abakulembeze bavuma Katikkiro nti tetuyinza kuleka jjoga eryo kugenda mu maaso. Olw'ebyo byonna n'endabibwanga alemesa. Nanga naye mujja kutuwaliriza okwogera ebirala ekigambo ekyo mujja kutuwaliriza. Wanabigirwa kasooke naawe. Bwe ŋŋamba nti Gonya yetubuulira ekiri mu nnyanja mba mutuufu kubanga obadde mukunzi w'abantu mu tundutundu erya Busoga gye buvuddeko ne bakuwummuza. Ebimu baayogera ekigambo misconduct mu bbaluwa gye baabawa kati oliwo nga munnakibiina. Ebigenda mu maaso mu kibiina kyammwe bikirekawo. Webale nnyo webalize ddala. Wiikisi zino ebbiri nga bw'ogaye tuzeefuze ate era mu byobufuzi bw'oba toyogerwako oba munafu oba toyina makulu gali awo ate okwogerwako musajja yatutendeka ebyobufuzi Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala omugenzi yagamba nti okwogerwako oba mu bulungi oba mu bubi era obeera otambula. So tubaddemu mu space niwankubadde nga tubaddemu ne negative we. Ekibiina kya NUP kirimu abantu ab'enjawulo, kikolebwa abantu ab'enjawulo, ab'endowooza ez'enjawulo, aba generations ez'enjawulo, aba expertise ez'enjawulo. Kakati enzirukanya yakyo ey'emirimu sometimes obukugu obw'enjawulo obwo ne bukontana naye ne wabaawo okukanya okw'enjawulo nti pulezidenti waffe tumuwa ekitiibwa ekikola ki ekimugyamu. NUP it is a revolutionary party era eri supposed kuzannya politics ali revolution, si kibiina kya byabufuzi ekya bulijjo nga bona ogamba nti DP onogamba nti FDC n'ebirala kirina bamemba oba kirina bawagizi bonabona kibalina. Kati politics yazanyibwa mu NUP wa kukwata gavumenti. Kati politics oyo abawanjawulo ku politics w'ekibiina obuzibu bwe tufunye tusese ne tuva ku politics wa revolution ne tudda mu politics w'ekibiina ky'ebyobufuzi ordinarily olwavudde obuzibu kubanga mu revolution oba situdde enjovu okitegeera. Oponenti waffe munene nnyo, eneme waffe munene nnyo mwa M7 tusitudde enjovu kati tuyinza kukutama wansi kulonda kamyu. Kati bwe twakutamye wansi tulonda akamyu ebyobufuzi ebyenkyukakyuka muzannya byabufuzi ebyebibiina ebirala ebya bulijjo bye bibeeramu ezo saga modula eyo kubanga saga ya miliyoni 500 ku kibiina ekyagala okukwata gavumenti nga kigenda kumanejinga kirwanirira kumanejinga 53 trillion as of last year financial year. Okay, 53 trillion deni miliyoni 500 teziyinza kuba nsonga ezibajja ku mulamwa. Kati negative effect eyajjidde mu kintu kino abantu president bye yatuula nabo tebaakibala, tebaakola kubala kumala kufumindiriza nti wa gye tugenda mu debate yenu. It is very unfortunate nti saasobola kubeerawo ate nze president amanyi nzenzeka abadde amugamba nti kino tekijja kukola ssebo mukulu wadde kyoyagala. Waliwo engombo eri mu kibiina kyammwe tasobya tagambwako taddibwa. Nze mbyogere era twali tuyisa constitution y'ebisanja ebibiri nze nagipinga
nze nzeke yakuba akalu akyo twali babiri muneke nze ne manjeri fetwa gamba Mr. President no lukiko lona ndi eno article ufu tesobola kola mu environment jetukola chi jetulimu okibulide abalala bonna ngatibagala tibagala kunyiza mukuru nembaga abantu naye bano bali mu revolution bano oba bapakasi bupakasi bajja tuyambako buyambi oyinza otya okubanga tolina na mutwe gungu olaba ekintu ekigenda mu maaso naye tokikkiriza munotakyogera aye nosigala notugamba nti oli mukulembeze it can't be so tebamuwabula mu nsonga eno mu nsonga eno nze ndaba nga yali ntono nnyo okututuusa we tutuuse kubanga ffe Kyagulanyi twamuzimbira ku musingi nga munene nnyo guli beyond 1 billion shillings guli beyond 1 billion dollar guli beyond everything nga is a public property atenze bwe mba njogera ku ekitiibwa Kyagulanyi center mu ayamwa no authority ozijukira bulungi nnyo wano sebo nziye soko mukikirira mu kamera za wano nga tukyali kya ddondo gwe wali moderator 2017 wali oyise ba candidate abensimbyewo ku MP teyasobola kujja yasobola kusindika nze era ensonga nenzikola ki nenziteekawo bulungi abantu bonna nga bakyali mu tulo okiwulidde naye nga fetumaze okumu identifyinga kakati envuka ensonga eno gye tuvuzeemu abantu bonna kati tulina obuzibu mu kibiina kyaffe nti mulimu abantu abagamba abatafaayo oba kifa kikole ki kife naye nga gundi afulumye okiwulidde ne mubeera mu kategore bakiyita political fratering kugamba abantu abaleeta olugambo olugezaako okusanyusa omukulu naye nga baluleeseku against bamemba abalala abo tubalina era bali ku lusegere lw'omukulu balugambo batambuza lugambo bali ya ku lugambo nti bigirwa ti yesi tusenga otuuse sebo omukulu eyo nebeera nsonga twabaddeyo bigirwa omumanyi omulafu atambula n'abavubuka akwegezaamu bamukwatira manvuuli bafunga akwegezaamu omulabi oyo kakati fratering politics tasobola kuleka waggulu kibiina kya byabufuzi kyonna because anyiiza omukulu kati ate action yonna omukulu gy'ateekinga eba pati yeekozeeki yeetekinze action naye nga agitekinga mu butali butuufu kubanga the surrounding environment bwetyo bwekozeeki bwetyo bwedetermininze okiwulidde kakati nze nga Bikira Moses ku myaka gyange kubanga lyemaze mu trenches ensibiddwa emirundi 43 ndabye buli kintu kyonna mbadde wansi wa komandi z'abantu ab'enjawulo I am in position okwogera ekintu nga bwe nkola ki nga bwe nkiraba olw'okutereeza kubanga nze nwanye emyaka mingi kuva 2011 ndi mu trenches obulumi bwe ndina tebwekanakana neyatandise juzi wano 2018 tulina abantu zebo nga bebatufuga kati naye nga wa 2019 nga wa 2022 ninga kati siniya ngamakiriza abafuge nga ayina engeri gya penetrating nga mwawo nawamba ekintu okiwulidde kakati ne musendebwa sendebwa mpolampola ne muddeeri tekyali badde kibi waba mukugu ekimala era nga tamuzi kati tulina omusajja nga secretary general rubongo ya David Lewis twasooka butamukiriza okay buli omu nga amutya buli omu nagamba naye omusajja ono ali biki social media n'emukuba but enkola ye ey'emirimu yamala nef disproving okay buli omu n'agamba omusajja ono alabika ali ku kiki ali ku kituufu era nitutambula naye okiwulidde naye waliwo abantu abatwala ow'ekitiibwa revolutionary commander waffe ng'omugagga nga baba bamuyita na mugagga waffe eyo omugagga yakomyewo omugagga yakomyewo kyokka nga luno lutalo kuba gwe Kyagulanyi bw'omuyita omugagga kitegeeza yatuuka ndi kyalinawo mu kiseera ekyo kyetwali tulwanirira ate si bwe kiri ku nze oba bye yali alwanirira yabifuna anti kati gwe bw'oba omufudde okiwulidde gwe okola olugambo kuba abigirwa bw'oba omufudde nti yatuuka kati ogenda mulemesa okugaziya scope
nyinzo gamba nti olugambo kimu kubirese embere n'okusajjuka lwerutuusiza wano lugambo mu kibiina tewaliwo kirala because 500 million it can't be an issue ku muntu anoonya controlling a budget ey'obutabalika ataanu mu obusatu ate abatiisatiisa nabo okwasa ebyama okubyasa anti omanyi ekibiina mubaamu obusongasonga obw'enjawulo kati wagwawo ensonga enene n'ebeera ng'eyabiza ekintu buli muntu aba yeeyambisa omukisa ogwo ajeyo ebyamuluma edda naye eno si ye time ey'okumalayo buli kintu ekyali kikoze eki zikiriza ng'endeke wa mwami Rubeka kamalize n'akasonga kamu kamalize n'akasonga kamu njagala kutegeeza abantu baffe mwenna ekisooka njagala mutegeere konsepti ya politics abantu baffe mwenna betulinabo mu struggle muve mu muzanyo mu bintu bino bino ebintu si byakusaaga mutegeere konsepti ya politics which power are we looking for which power mu politics tuba tunoonya obuyinza obu tugabana ne Katonda obuyinza munabyabufuzi aba n'obuyinza obwefaananyiriza n'obwa Katonda gwe tunoonya kakati oyinza obunoonya emiliyoni ebitaano ekyali isu ewuwo onoonya obuyinza obugagawaza n'okwavuwaza otunoonya obuyinza obutta n'okuwonya tunoonya obuyinza obulongoosa oba okwonoona 500 million can't be an issue mu prosesi n'olwensonga enyagala okubategeeza tustudinge twetaaga emisomo egy'amaanyi tustudinge konsepti ya political science mulina ne power game yes mami sibina ekibiina kyammwe kirina kuto abasajja betulowooza nti bamanyi mu by'obufuzi mulina mu bannamateeka bangi naye obusongasonga ng'olugambo busobola okusuula ekibiina kyammwe neyanzanyo sebo simanyi muganda wange kyayita lugambo kubanga njagala kutegeeza nti ensi ekyuse nnyo bw'otunuulira embeera gye twatambulirangamu emabega information yali so limited tewaaliwo zino WhatsApp tewaaliwo actually teerojjukira bulungi emabega eri nga bakitaffe n'akalediyo kateekaku sebo nga tebakukkiriza oyinza okugabana kibooko kati ne tuvaayo eyo kati tuli mu information age ti ekintu kifulumye amangu ago kitambudde kati olutalo lwe tuyina lwe lw'okugenda okutereeza information eno ebeera etambudde mu bantu lumu ebeera ntuufu olalayinza obutaba ntuufu oba mu ngeri kubanga information buli lwetambula okuva ku muntu okudda ku mulala wabaawo information egwa ebula kati ekyo nze sirowooza nti tuyinza okiyita olugambo information yonna nga bwebeze naye ensonga endala gyempakanya muganda wange General Bigirwa yeyo ogamba nti emiliyoni ebitaano katono nnyo kukiri ekinene kyetulwanirira kituufu tulwanirira kinene tulwanirira kutwala ggwanga tulwanirira kutwala bukulembeze naye bw'oba tosobola kubeera honest na kantu katono then osaba kinene nti ky'onoobeererako honest awo nawo waliwo obuzi ekyokubiri bwe tutunuulira katutwale keesi eyo kubanga bugulumba obubadde bungi sikeekanokokka naye katutwale keesi eyo nti bw'otunuulira enkolagana ebaddewo wakati wa mukadde waffe deputy president n'obukulembeze okuviira ddala ensonga eno lwe yajja olaba nti tebadde nambulukufu tubadde tulinda information buli lunaku tufunayo information ndala katwasooka
okutegeezebwa nti information amenity olukiiko olwatuula okugaba okuwa abakulu bana akasiimo lwatuula mu mwaka gwa 2022 era ne lugaba akasente kano commissioner aba basatu ne waffe loop by then ne bafuna akasente ako netutegeezebwa nti olukiiko bwe lwamala okufuna information yeno olukiiko olw'ekibiina olufuzi olw'ekibiina ne luyita omukulu nakkiriza nti akasente yakafuna kakati ate bwe bavaayo nga bwe baatugamba advice gye baamuwa nti akasente kazzeeyo ogende weetonde ogende resigninge n'ebiringa ebyo kati information ate gye twafunirawo kati ate oluvannyuma mukulu wajja kumpewo netutegeezebwa nti ate akasente ako sinnaba kkafuna sikannajja naye nkalinda kubanga nakafuna muki mu butuufu akati sirowooza nti information entuyinza ogiyita olugambo nga bwe zeetambula naye ate abantu era beetaaga okumanya ekituufu ekiri wakati awo omukulu akasente yakatwala omukulu akasente tannakatwala omukulu akasente akaagala ka bwe yagamba nti nkalinze bwekanajja kwota eno okufunayo ku kasente ako era nja kukatwala so kati tuyinza okwebuuza nti information yawo gap eriwa kyetuba tutwala yakatwala atanakatwala and so on and so forth enkwata y'ensonga eyo yo mugitunuulira nti yakwatibwa mu ngeri ya kintu kikulu oba ng'eyita mu mitendera gy'ekibiina nga bwe yandiyise nga bwe yandibadde etambula oba baagireeta wana ekiwandiiko kyetwalabako tekyaliko na siginikya ekyasooka okufuluma era press release tezibaako siginikya ebiwandiiko biraba nnyo mu mawulire naye tekubeerako nti ndi ya sayinensi ekirala bagambye nti we singa okisoma bulungi fe tewali osuubira nti bonna bonna bajje basayininga okwo kubanga abantu abamu baali batwalibwa okulowooza nti oba pulezidenti ye yakola ki ye yawandiika ekiwandiiko ekyo aba taakisoma oba abawulira obuwulizi naye mu kiwandiiko wi kitegeeza nti neeka yonna nga bwe yatuula yasalawo kati wali oyagala bonna bajje batekeko emikono wanoekisookakitereeza si neeka eyatuula ekyo kyo kibeere ku rekodi tulemera kubeera mu assumptions waliwo era ekirowoozebwa ku ekyo nti before kuba baamusaba alekulire naye nga tannaba kulekulira ate bo ne bafulumya nze ndowooza nti waliwo ka time lag era ekiwandiiko ekyo kyalinga ekigoberera kyebakkiriziganyizaako era kyekyalina okufulumiza kubanga information eyaliwo gye baali bakkiriziganyizaako twakkiriziganyiza bwe tuti twakkiriziganyiza bwe tuti ne bwe tuti kubanga olwedda era yali emaze okuliika nga bagamba ti information baagijja ku ki actually baagiyita na demonstration information eyali mu public domain ku social media kakati babanga baagijja olwedde mu public domain kitegeeza yali tekyali secret bino birekawo ekibiina ekibiina kijja kutambula era ffe twagala kubasaba bakakani kubanga waliwo abagamba nti nga ekibiina kikyatambulizibwa ku famire enkola famire kyeyagala famire yeriwa mbwerubongoya muganda wani owai kubanga ye secretary general ye muganda wa Bobi Wine Zedriga muganda wa Bobi Wine gwe yalekedde entebe nyanzi yadde tamulaba kagamba waliwo okubeera nti ate waliwo ne bawakasange tiwaliwo ebintu bino ababipikamu omuliro
kubanga bo benonye Zambia neto za government family nga secretariat ojimanyi zindoza mu secretariat ndoza Nyanzi yekaye muganda Bobi Wine namu obukuru obwamanyi neto za kunga anti family family ki kubanga setup yo nojimanyi ulichiko rowa gulo rumanyi mulimu abo luganda bameka so kati ebintu ebiriwo ebiringa ebiri diversionary because no muntu gwe bagamba okulekulira naye alina ensonga za wanagamba nti ekibiina kijjuddemu ba mawale abavubuka abatalina mpisa bavuma buli omu yenga agamba we yabeerera akulira oludda oluvuganya government nga tasobola kukkiriza na era akola seminar tetujja kukkiriza jjoga eryo anti kati gwe mwami Tera emikutu egimu egy'emasaka tulabika togiinaako bulungi access wanditegedde kye bayita abantu ttiimu y'abaana abavuma abantu yeah. Bwe temunnalaba abaana abavuma abantu abawemula ku mikutu era ne mugeza nti abaana bano bavaawa singa olina access ku mikutu egyo nze ndiwe Masaka era emikutu gyonna njiriko bava Buddu anti ze kugambye ndiwe Masaka emikutu njiriko akati bino ebintu ebyokugamba omanye edda bwe twabeeranga abaana abato nga osobola maama wamwe abatudde maaso bwati gw'otudde eno n'oli atudde eri emabega oyise eno omukono n'omusuna neweesaanya kati maama wo ono n'akaaba unasuna gwe lwaki osuna muno kulimba sinze musunye kati waliwo embeera eyo titwebuuza abantu bano era ate ye politics oyo abadde azimbiddwa tinakyo kyetaaga okukwata kabavubuka abaffe bamanyi naddala bano abali ku social media abamu nga balindirira embeera bweti bo nga mwebakolera emirimu gyabwe omulimu gwe kusiiga chemical nga gwe mulimu gwe yigwe gumusasuza akati gwalowooza nti okifunamu olowooza tomanyi bulabe bweweezimbira abaana abasinga obwekitiibwa bagamba okibampuga bagandiowagidde okupiikinga ensonga ku social media anti nze nkubuulira n'abapostinga tobamanyi nkubuulira nti yembeera gyetulimu information age yeeyo akati okupiikinga nze nakugambye walinga tutandika ti bwomala okupiikinga information yenu ogikozesaaki kati nga bano bwe baasanga akakiiko bwe kaasanga oba pulezidenti bwe yasanga nga ku social media kuliko abantu abakomplaininga ku nsonga eyo yakola ki oba obukulembeze bwakola ki bwayita owekitiibwa ne bumutuuza ne bumugamba nti ensonga eno neeno neeno ziri zitya era baatugamba kubanga abakulembeze bavaayo oluvannyuma lw'olukiiko ne batugamba nti owekitiibwa yakoze ki yakkiriza ensonga zino ti ensonga ezo ntuufu akati baani abagamba anti bafaayo ne bakola statement njagala kumanya kaabo abagamba yes president yavaayo ne bakola statement kubanga era yeyali akyeyalinga yavaayo ne bakola statement nti owekitiibwa yakkiriza ensonga eno neeno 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 kati ono muganda wange genobigirwa information yezze ku social media ogikozesaaki era ogihandolinga otya okusinziira ku bukulu bwayo nga bwe buli akati awo nze weŋŋambira nti ffe abakulembeze tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti tukontrolinga abantu bwetulinako obuyinza naye gwe bwona oyagala abantu bali bwe balinako obuyinza babakontroling nga gwe ababo tosobola bakontrolinga kigenda kubeera kizibu nnyo kubanga gwe oli abooli bavuma n'ababo bavuma kakati bali awo
Egatira. Bwobera ku gundi ku social media tolaba. Abavaayo ne bavuma Bobi Wine. Abavaayo ne bavuma Mpuuga. Abavaayo ne bavuma ani tobalaba. Nzikiriza ngendeke wa Mwami Lubega Mukaku. Atulaba osobola okuweereza message yo waliwo zendaba already zituuse nja kuba nsomaka awo maaso ku noti 75 57 98 72 noti 75 57 98 72 Mwami Lubega Mukaku ebyafaayo by'ekibiina kya NUP birinamu omukono lwaki ngamba bwentyo mwe mwatandika akantu nkaita akantu in a context timwaleta idea nga muli ne mwami Dr. Bedi Bwanika honorable ba mwami Mabike muleta mugata okusobola okuleta ejengeri awamu olwaleero byolaba kandowoze nti mba mutufu ogamba mu kintu kye mwatandika mba mutufu byolaba birekawo ekibiina oli mutufu byenda babirekawo ekibiina endowooza yo n'okuteebereza kwo kulungi ng'okwange kati bannanyini kibiina bo bawulidde tuleseewo ki ebyogerwa mu bakulembeze bannanyini kibiina obawulidde ne bwoba tofulumye mu bisenge bino tuleseewo ki tuleseewo ki bo bannanyini kibiina obawulidde ne bwoba tofulumye wano wetuli kumanya biri bweru naki tuleseewo ki kuba katufe abasigadde wano ono si wa NUP ewe naareba nange siri wa NUP naye ku byowulidde ku kibuuzo kyo byolaba birekawo ekibiina tuleseewo ki because mu mbeera eno lwaki nkireeta nti olinawe tutegedde lwaki okireeta naye ku byowulidde ku bannakibiina tuleseewo ki anze sijja kuwa kyange kisooka omu akubuulidde ekibiina kyajjira mu revolutionary mindset kyuka era nga kirina oku executinga a revolutionary mission ate ye omulala akugambye kino kibiina mu mbeera eya bulijjo kituulanga bwe kiba kyagadde naye ekibiina bonna bakkaanyiza kiddukanyizibwa ku lugambo lwa social media oh my god kakali ovuganya n'ono ono gw'ovuganya naye mutunuulire yenna sigamba okutunuulira ono nga ye bwali mutunuulire yenna n'amatabi ge ono gw'ovuganya naye yabatunuulidde bwali kisigaddewa ate kye kirina okukulembera ffe abalala ekisooka n'ensonga gye tuliko mu mazima amatuufu teyina weyavudde butalotalo bwa Kaini na Abeli balwanira busika bw'otunuulira n'abaana abaagobwa ebusooka nalabi balina ekiwandiiko ate ono si yakiwandiise ebiri mu Kampala biriki naye bw'otunuulira kwebiva butalotalo bwa Kaini naki na Abeli a revolutionary outfit teyinza kudda mu butalotalo bwa Kaini na Abeli bwekimanyiwa bwe njogera Kaini na Abeli bulungi nnyo emyezi ebiri emabega twategeezebwa twasabibwa naffe abatali be NUP bannange buli bwe musanga omusajja Mpuuga mu mutwebalize
nebo tubale tuliyo mumugweko mukifuba mumkwate ko mungalo ngawayo nawe statement wajiulira ngawaye entebe nawe wajiulira eh ani yali ajogera of course mukulembeze wabo siya singo kuba ne information esinga byo nane briefs esinga mm omusajja mumutwe balize tulira abakulembeze nayo ono wambala tasangika byakoze byakolede kibiina ni wakitadde no ne levo kwakitadde bitifu era sinya ndi kwande gantu tugezi seko ne nabala bafuneyo ka chance abadai na kusigala wa emyezi ebiri emabeka why so weeks ebiri oliaga mbya vapo ate si kibusa busa ate mukwano gwange ne baliyo ka bategeza anti kati waliwo timu bajiita kunga mpuga temwetaga wadde mukungwe ate oli yagamba nogandi kati ntwagalaje atereze kubanga n'obudde bwe mukungwe abadde tabukola ki tabufuna bwe ebizibu bwe byajale bijjale bagamba latugende banange tusoke tuyimirizeemu tufune n'abantu abakulu abaveeri ati nago gwafuuka musango bwe bajje kamwokya wabulawo abawa audience kubange nanyine kugamba ebyo kati ya ate kati owamanyi ennyo mu kuganda kino ndeka ndeko kukimaliriza wali teyafuna budde agenze bwebu agenze bwati wali teyafuna budde nga alaba si kikulu ku vice president w'ekibiina ku outgoing leader of opposition ku commissioner wa parliament parliamentary caucus dalina budewe ne parliamentary group we li abataita obudde yali tabulina chokama nyindi abali bali mu contention kuliko mayor kuliko ba member ba parliament bonna bali awakati bakubana abebali he didn't have time secretary general tayina time atwe badira ati mwami nyanzi ngeri agavayo nawe ngavo walio gaulira gaga ekizibu ekiri eri kiri kuba kule mukulembeze ne bakulembeze bakunga e Kampala abayisa ne statement singo cha jukira omuyisa statement omuchala nabadas nayi se bigambo byayogera noga e banange kike kya gudde wan the why is all weeks biri kumpi badem omusajja mbadde bwintu useni nda bakantu akayita ku social media omusajja mubi mubi ali corrupt nina kumufulumia kati gwe bagamba nti singa siki ya nina kumufulumia kati ensonga sibo andi akantu kana kantu kayise nebo ogendo kebera ekyo kibogerako kyayisibwa akachiko ka parliament ne mwami mpuga kwatula NUP nge ku opposition tulina ka babiri omuye yali mu kiseera ekyo ebizibunga bimuyizi nga avuddeyo abasigadde bonna siba NUP sina opposition Kaisa nga mukaga mai biri abiri mwebiri kakali bobera lomukulembeze afuna intelligence briefs afuna reports ku parliamentary group ku local council groups nga yebaka okuva biri okuva mai biri abiri mwebiri ne yebaka naye ngo yagenze okuzuukuka nga agudde ku kisaawe nga waliwo ekyamuyitako kyatamanya ku birungi byonna byeyatendereza then you worry atawo kiddamu nekigani yensonga lwaki abaakwatibwa 2019 tubajukidde 2023 abalwanyi abateekwa kubanga bakekeza bawa moralu bakola ki tubajukidde 2019 emyaka emeka ena ono ye yagenze okuzuukuka ate naamini yalotanga era kyamukubye mundu tokimanyi tukoye president yalota naloosi ato ono ye kwa social media kwe yazuukukidde
na ye byonna bw'obitunuulira nga bw'obiwulidde waliwo ekituufu ekitavaayo katugambe nti n'ekyo soka tukkirize nti n'ekyo kisooka bwekibala ekyo bwekityo kiri ku vice president kiri ku commissioner of parliament outgoing leader of opposition member of founding leadership y'ekibiina nga bwe bakiteeka mu public nga bwe bakiteeka mu ki mu public sebo bwe gaba magye gye nafaanana bw'atyo n'enkwata y'ebanzibu n'enkwata y'ebaki ebanzibu naye otuuza otya kangalu kooti kubanga awo wetwandibadde nga tulaba summoning organize z'ekibiina zeebuulirire nga tewannabaawo kwogera pate liida ow'ekibiina kyonna yabeera main spokesperson w'ekibiina the last man kubanga bw'anaakyogera kyaba ayogedde it binds the party naye pate liida afuluma n'afubutuka ku social media ku tweet ku kintu ekyaliwo emyaka ebiri kumpi emala otandika okweraliikirira kyogamba ne kulumbe statement gyeyakoze mu kuziika lw'omwa ate awo oyongera kwonoona bwonoonyi kubanga gwabanga asobola n'okufubutuka n'agenda mu kkubagiza obuganda n'alaba nti waddeko okuba space y'okufuna eddakiika 15 nga zze kwogera bw'alina okufulumya muntu then omanya waliwo ekizibu nga pate tesobola kwefunira space yayo n'ebijja mu bafiiriddwa ate nga n'abafiiriddwa olina okubakomerera mwe tujja kubakolako tetujja kubakkiriza mu ab'emmengo mwe that's nonsense we have lost the revolution nze kunze ng'omulwanyi we have lost it n'ogenda n'ogula space ya tv esaawa bbiri ng'oyogera ku kintu ekibiina kyekitannaba kufumba bulungi nakweteekateeka naye ng'olayira ekintu kimu oyo ateekwa kufuluma kakati bw'anaatuuza executive emuddemu ki amakulu galwaki tusooka kukola ne tulyoka tulowooze bandisoose kutuula nga byonna biwedde ne bafulumya ebyo mbireese kubanga obuuzizza enkwata kati kaŋŋende ku substance number one eno tempest kana akazimu kebaagala tukayite hurricane kano kazimu kubanga lwaki nkayita kazimu bwe kibanga kituufu oyo omukulu yabeerako mu parliament mwami right honorable bisekezi Joel ali mu parliament nga leader of what of opposition asobola either to raise it on the floor kubanga bagamba they are indicting first of all nga tona bagenda wampuga osooka ku indictinga parliament n'akakiiko ako akakola biriwa ebyo olyoka ogambe naye gundi yemubi kubanga eyakiisa ne koramu tasobola kubanga agiweza yeng'omu oyindayitinga kakiiko enkola yaako omuvudde benefits ez'omu kummwe n'abalala ate n'ono ali omu waliwo abalala bana they are not talking about them kakati kamale ensonga zino omuntu eyandibadde nga alinamu akaniggusa k'obukulembeze wandisoose ku indayitinga kakiiko waliwo prosesi eno tetwagitegeera twagala tugitegeere naye nga gwomanyi oyinza okuba ne conclusionzizo ng'omanyi muweidya leader of opposition honorable right honorable bisekezi Joel lwaki yabadde tasobola kukola ekyo ng'alina space talinga ordinary member of parliament kukola ekyo okugyamu nga kyaliko takikola ki takimono member of parliament anaatubuulira ekyokubiri palamenti erina akakiiko akakola ku bya corruption oba nini ekyokusatu katugambe nti palamenti eri bias tuyinza n'obutafunayo kyetwagala criminal investigations okuva wali ku palamenti okugenda ekibuli nga leader of opposition yazze nga agamba nti this should be investigated tebalwa nawo bava ku mirala gyonna nga leader of opposition in parliament ne leader of opposition eri oba sekutale gyeru ekibiina tulina ekooti ku nsimbi obukadde akakaaga bwe tufuna pa year ku myaka esatu twayinzaga nti wabuliddwa sente zifayiringa omusango mu kooti za uganda ate ne levu
ate no nogeza ko kuland guli expedited goba kukwata ku msonga za parliament ekyo kuna tuina yo lukiko tuina ebitongole ebira IGG nga yagenze maso ga mchala kamya wali ku IPS otambula kuva ku parliament ono yana tuli distance nete ziwela na meters bibi no genda wali no mgad there is a problem here atasagala kubera whistleblower wabula nchiropa direct bajja kuki expediting mwova no kubira aba state house unit yeri gibaite yanakalema kati naku zino mulimu bantu aletwa nyika za kwenda kali nacho chandi badde changuwa kakati bwoveyo abantu abo ne bagandi there is a corruption case here ate asingo kuvunanyizibwa bamuita Matias Mpuuga then twantegedde lwaki omuntu ogula oyita national executive oyita national parliament yekibina oyita aba elders bekibina okutunula mu nsonga eyo naye bwobanga ogenda kuyita kangaru kooti yo ku nsonga zotasengeze waliwo obuzibu naye kino nsonga ya Kaini na Abel katononyo dada nsonga ya Kaini na Abel kangambe ngenda kunyumirwa nnyo mwami kaya mayindu tuleme kudde eri neno ono akakiiko kamuwa emyaka ebiri emabega akasiimu ate ne mwami Bobi Wine ke yafuna ka milioni 3 mu nkaga ku myaka esatu gyamala mu parliament bino si byange genda bugenzi wali mu bitabo naye yafuna yakafuna gratuity yamufuna milioni 3 mu nkaga eti yamala kwebuuza ku bantu bennanga nga bwe yagandi ono yandisoose kubuuza iyi bennanga bwa mukaako n'ebigirwa n'abalala abamukomererayo ekyongo okimaze yafuna emmotoka ya parliament ya milioni bibiri n'omusobyo kansoke bisobola okubeera verified byenjogerako ekya gratuity ne service award andi nzija kyenjagala tutereze andi nzija gratuity ne service award zisalibwawo bukiiko ki mu parliament parliamentary commission. Thank you very much. With their approval. Katubuli ndi. Parliamentary commission. Yes, sir. With their approval. Yes. Of parliament. Thank you very much. Kakati echonga chiwedde. Kubanga ensonge yaze. Mwami Mpuuga tayinza kutwala sente zenkani dal. Nga abantu babonabona. Obukadde bitano. Tasobola milioni bimeka zoe azifunye milioni hadi katosoka na gende iyo obukadde bitano uliya twala bisatu nomusobyo kyoka teyagamba ko bali nti nze ndaba member of parliament today ku baseru njoji abafuna ngo obukadde obumeka obubiri ekyo nga kikyali awo ne moto kayajifuna naye ate aba yakamala jifuna ate ne tufune ya bullet proof emitwalo 16 mukakaga mu lusanvu kumi na mukaga mukakaga munusamu eyo nayo yava mu sente kasoke neyo nayo tujja kudda kubanga obuddo oyagala genda kuona bade yagala genda kuona ate ku 7 na wandike barua uliza na wandi ujja kutereza genda kuobudde genda kuobudde kutereza ate na ate tichatu komya kwecho ne tukiriza obukadde bisatu mwasatu mu musamu bwe wasoma ko nawe nga revenue authority ebwetaga ne motoka egisise president Museveni oluvannyuma n'awandiika barua sebo commissioner wa revenue authority ensonga eno eyoku impounding emotoka ya mwami Kyagulanyi nze katika njiyingiremu nzikiriza okumusasulira obukadde bisatu mwasatu mu musanvu emotoka ye bagimuddize ayamba eyamuvuganya era gwasuubira omuvuganya asobola okubeera ne bullet proof obulidde naye nga amuyamba ava ku nsawe si ku any consolidated fund oba ku state house ona nakubulya bibinaale webanga waliwo ensawe yakosebwa endala kubanga kiri mu mukono gwe nga tonnaba kugamba oli ekkiriza ez'akakiiko emikono gyo tegiri si miyonjo ku corruption because mwami Museveni kitegeeza yawa bribe oyage yamuvuganya era agenda omuvuganya era bulijjo agamba nti yatwala obuliri bwange n'entebe yange so ate awo twogeddeko kitono emikono gya mwami Kyagulanyi ne mwami ne ba mwami Bishekezi tegiri clean
ku nsimbi zonna ezize zijja nga teziri reflected ne mu accounts zekirizaa kyokengedeko wa honorable Mutebi obiwuli mwe obayi waliwo olugero lw'abaganda olugamba nti wakasange afuire zibwana naye waliwo olugamba weni mu mateeka bwoba oyagala justice you must come with clean hands onal omulamwa weguliawo obugulumbo obuli mu nopu bwigirekawo webale nnyo bwamatera kaya ne baganda bange bamaze okuteesa ntera okubagamba nga tuli mu kuteesa okufaanana bwe kuti nti fe abatudde wano tulina obuvunaanyizibwa nga generation okuvaako gye tutwala eggwanga lino kubakkiriza bagaana ebyobufuzi bitambula okuva mu generation emu ne bigenda mu ndala senga tuzizeeko emabega emyaka nga abiri oboolyawo wano wandibadde olabawo Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere n'olaba oba Dr. Gerard Ssendawula n'olaba oba Honorable Omala Atubu n'olaba oba Omugenzi Cecilia Ogwama naye nga bateesiza eggwanga lyabwe okuba nti ebintu bigenda mu maaso kyannaku nnyo nti mu Uganda tulowooza oba abamu balowooza nti opposition okuvaawo kya sitaani naye nga si kya sitaani n'akamu era kyovola nti constitution yakitunuulira n'ekiraga bulungi nti opposition bwenaabanga mu ggwanga ejja kuba esobola okuwabula gavumenti eri mu buyinza bwewabyo n'olwekyo nze mumutima gwange ntunuulira opposition mu ngeri eri positive challenge oluusi gye nsanga yeeyo eyo opposition esalawo okulowooza nti mu kifo ky'okutereezera oba okuwabula katuwonoone njagadde ntandikire eyo tupiikinga spirit mwenjagala okuteesera tuteesa mu Luganda Abaganda bagamba nti eryokanga neetonya n'olaba ensisirawe zenkanya emyoyo ekintu kye tuyitamu essaawa eno ekikwatagana ne topic eyo bannasayansi bagiyita litmus test tibwokwata akapapula kano akabadde akabbulu oba akapinki kana ava mu kale negadda mweno olwaleero owe tuli bw'oba otandika pate nga nuupu weyatandika pate yandisuubiddwa okuba ne mission nti tugenderera kutuuka ku kino kakati ekyo bwe kibaawo kijiwa emisingi gyewandiisa ideological direction kwetambulira bw'ova mu misingi n'okola institutions bye bitongole ebyenjawulo nti kino kinaakola kino kino kinaakola kino n'anaakibeeramu ajja kuvunaanyizibwa bwati era asaana okubeera n'ebisaanyizo bino ekintu ekimu ekiteeka pate ku minzaani oba ekibiina ky'obufuzi kyonna oba omukulembeze yenna bye biseera ebibeera ebizibu ebiseera byoyita ebya crisis we muba muli mwana emunu nga mucelebrate nga mugenda kulya parties tewali minzaani esobola kukupima nti singa twesanze mu katyabaga nga Kenya ne Uganda zibuguranye obanga United States ekutaddeko akazito nti kino kyokoze tekisaana embeera eyo onoojanganga otya nzikiriza honorable oba tusooke tuwumulemu katono awo wetugenda okutandikira abaweereza meseji zammwe kuliko naagambye mwoyo gwa ggwanga Kakeeto e Buwenge ne bazizza nnyo Mwami Javira olina ensonga entuufu honorable Mpuuga mulyake
tayagaliza angako atuleke mu fetu agala tutereze Uganda ya fe wabula ate mwami mukaku akozese obukugu bwe kale onagamye nti aye nsenga Nixon yabusagazi twebaza honorable Mutebi olw'okuteesa obulungi mukimanye nti Bobby yetakirowooza nga konti mu kibiina kye mulimu abantu abamusinga okutegeera ffe tubasabira beeyongere emivuyo balyoke bawulire omuliro mu 2026 mbu nopu ewedde nagambye nti walugembe Fred Ezibango gwe mbalamusiza nnyo nze eno nandigambye nti obutaagaliza bwe buli mu nopu tyawo ba mwami Mutebi we baagala nabalala njja kusoma meseji zamwe nga tuvudde mu kumula ko genda jisa ku noti 5597 9279 katukomewo. Tambula na fe mu program National Agenda wano ku Urban TV. Abaweereza abalala message ndoza kale kanzi some masao tukyatambulira ddala. Honorable. Obadde okyatutunuuliza mu nsonga. Ya mbadde nkutunuuliza mu nsonga. Egamba nti okuteeka omukulembeze ku minzaani. Omutekera ko mu mbeera yewandiise crisis situation. Ebiseera nga byakatyabaga mu ntambula y'ebintu. Olwaleero bye tulaba ebigenda mu maaso mu National Unity Platform. Sandigirabye ng'ensonga ennene nnyo. Eyandibadde efaananye nga bw'efaananye n'okugamba nti ewambye amawulire okumala ekiseera. Naye kye njagala ennyo ntutunuuliremu. Twagala tubeere nga bannayuganda babadde wano. Tutunuulire National Unity Platform ng'ekibiina ekito naye kyajja kitya? Kyajjira ku musingi ki? Kubajjukira nti kyali kisinda. Nga bagambye nti baalina revolutionary approach katutekewo embeera esobola okukyusa obukulembeze. Oba tuti oba tutya. Naye omala okweyubula n'ofuuka ekibiina wateekeddwa okubaawo emisingi ekibiina kwe kitambulira. Zezo institution gye twogedde ya ideological foundation kwe okumanya nti waliwo ne risk factors, waliwo ebintu ebijja okujja nga bisoomooza ne mumanya nti bwe tubeera mu mbeera bwete tugitambuza bwete okuva we tuli okudda ku ddaala eddala. Naye okusinziira ku bigambo baganda bange bye boogedde wano n'owulira nti waliwo okusalawo kukolebwa famire, waliwo okusalawo kukolebwa okusinziira ku information evudde ku social media n'ebintu ebifaananako ebityo. Ekibuuzo kyo kiri nti ekibiina ekiri serious okutwala eggwanga mu maaso ogwo gwe musingi kuba nezi gavumenti zennyini eziri mu buyinza zirina olugambo oluli professional. Isekola lugambo olusengejje, esekola lugambo olusengejje, semuhayi ekola lugambo olusengejje, CID ekola lugambo naye ze yeyambisibwa mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa nti olugambo olwo we luba luze lusengejje walutya. Olyoka ogambe nti endujje ku leve eno okulutwala ku leve ekola ki? Eddako. Eddako. We luba luzze abateeka olusengejja ne balusengejja ate ne lugenda mu abo abalina okubaako action gye bakola ki? Enkwata y'ensonga ebuzeemu obukugu oba okwetegereza. Eragira ddala ekibiina ekitaliyo. Tolina kibiina kya bufuzi.
Urine ekibinja ekyabantu abaakuŋŋaana ne baga tugende tuyigga omusuu gwaffe. Katono nnyo mukama wange, twala famiry mwami tero olina omukyala n'abaana n'abamu abawaka. Singa olaba ku social media mukyala Teera alabika nti bamulabyeko mu kasubi okwata muggo kkuba oba otuulizaawo awo abaana nobaga tumusalire ekikolerezo so ekibuuzo kiri nti eno pate erina emisingi gya pate erina institution ezikola pate erina mekanizimu etambuliramu ensonga okulungamya ebiiso bye nga balina needikota we batuula. Edipota efanana nga bwe wonoobeera n'enjwe muyenga naye ng'osula mu bwomu oyingira nojja ne weekunika bwekunise mu kisenge kyo oba emisota gyakulumbye mu ddiiro nakiki tomanya kuba tewasanzeeyo ki akati edipota kisobola okubeera ekizimbe okubeera n'ekiganga wakati kitegeeza nti osala bulungi emisango kaakati ebyo byebintu ebikuteeka ku test in fact bannayuganda ababuukira ebintu ebiba bijje ne bapapa ne bakuba enduulu kino kyekiseera bagende nti mukama atuyambye mukama atuyambye kubanga tubadde twetwala mu nnyanja ndiwo tusobola kudiringana nsonga eno eriko na institution frameworks ovunaana nsimbi naye ensimbi gye ziva ate era yeri obuvunaanyizibwa kuba egimu ku mirimu gya parliamentary commission giva mu administration of parliaments act erambika ebintu parliamentary commission ebyekola ekimu ku byo kwe kuleeta oba okudetamininga oba okupropozinga egyandiyitiddwa nga allowances oba emolument oba emiganyulo egiva mu ofiisi ez'enjawulo ne support mu bujjanjabi era tujje tubiraba nti waliwo ebintu ebitabaddeewo emabega palamenti ez'enjawulo zibize bitondawo okugeza baspeakers abali mu palamenti ezaakyo baagendanga mu mateeka temuteereddwa mu miganyulo palamenti zigoberedde ne zijja zikiteekawo ne baleeta motion neivaamu etteeka eriteeka president nalisayininga nga byewalengedde ennaku zino nti baspeakers abagenda babakwasizza emmotoka n'ebirala ebigenderako nga bwowulira nti bapresident abaavaako nabo batunuulirwa ne bawaako ebibaweebwa office ya leader of opposition ekolebwa okuva mu ssemateeka nyingo ya 82A yeteeka office ofiisi eyo yandibadde yenkanankana ne ofiisi ya minisita mu biki byefuna naye ojja kwesanga nga okutandika n'ekisanja kino parliamentary commission yabawa ebisinga ku ebyo ebyandibadde bya minisita nga bwolaba zikonvoyi securitizationnebwezi nolwekyo parliamentary commission erina obuvunaanyizibwa obwo okurekomendinga nekigenda mu palamenti eyawamu ne bakiteesaako oba kikkiriziganyako nekifuuka ki nekiruŋŋamya nekituuka institutionalize nekikola kakati ensonga eno weyandibadde nga bwebadde mu ngeri yonna gye yazzeemu lop mu palamenti gemaaso gemaaso g'obukulembeze bwa nuupu obuli ebweru bandi badde basobola okukola ebintu bibiri ofiiso yinkwayare kino ekintu kyaliwo nti ye kyajja kitya enzija kye kyajjamu yali ntuufu oba teyali ntuufu bwekiba kyajja bwekityo tukikwata tutya
Ila shenganje nabadde lead of opposition. Okongera okunyweza obuzito bw'ofiisi. Nandi gambye tukozese emitendera emituufu kibeere institutionalized. Nti tekikoze ku muntu ali. Naye buli lead of opposition anajja asobola okutunuulirwa olw'emirimu gye gyakoze kubanga tetuyinza giteeka ku minzaani. Najja kubaga nti ebbanga lyomaze mu kifo ekyo obadde okola. Kubanga wayinza obutabaawo nnyo performance evaluation gye bakuteekako nga muntu kugamba nti otuukiriza kino nakino nakino n'olwekyo ky'oba osyanira ki. Kubanga bwe tubeera mu paalamenti waliwo asobola okuva mu paalamenti nga tayimirirangako kwogerayo nakigambo naye ng'omwaka we guggwako afuna graduate. Waliwo atalinnyangako mu constituency naye ng'era bamufasiritating okukola ki okugendayo. Naye njagadde tutunuulire ensonga eno gye nkugambye nti tukkirize nti ekibinja kyakuŋŋaana bino by'owulidde nti tulina abavumi. Ekyo kiri strange kipya bwe wali otandika embeera yoga nti ntandise ekisinde kino abaalimu baali baki abo bapya. That was the character of the people bebo bewalina tobasuula lwaleero kuba olinga atuse gye wali olaga bw'oba oyagala bakume kumuntandikopatekamu entunula y'ebintu endala etali eri eyaliwo luli nti ffe tukyonga busyongi oba tutya oba byekuba nenduyuza nkozi eki kakati abo wabalina weebali naye nabo bagamba nti naffe mu lutabaalo ku musu gwe twayiga tetukola ki tetuviiramu awo. Nzikiriza onalo mami javiro ono alabika ebibuuzo bye yabadde nabyo naye nziramu ebintu byabantu basatu kinayonolwekyo ekigezo kino kigezo ddala ekikulaga ti bw'oba ng'oli pata enoonya obukulembeze bw'eggwanga naye nga tolina na bitongole mu institutions mu pataeyo bisobola kusengejja nsonga eno emu ate n'ogigoberera mu mateeka nga waliwo ebitongole eby'enjawulo ebisobola okugoberera ensonga kasi kyogisongako nti eno ngifudde ya bulya nebikukolera n'omulimu nga tolina kyoyongeddeko. Byo naye n'ogambwa nti nkirabye lwakuna olwokutaano nangiridde wummula naye nga ne gyekiva tokozeeyo enkwayire kukakasa nti ddala ensonga eno yabuki yabulyake naye nga mmaliriza njagala tutunuulire ebizze bibaawo okuvanga honarebo mbuga bamuteekateeka okuva mu woofiisi nebye tubadde tuwulira emabega wano nga kino tekinnabaawo okutuuka n'okuyimiriza kunga ebuddu abantu bagala tulina okukikola okuwanyisiganya okubadde awo kukulaga oba ddala si lutalo lwakugamba nti nkusaanyaawo lutalo lwamusu olw'okugamba nti nkusaanyaawo oba bwe nfuna ekyekwakyo omanyi mu lutalo mu lutalo mulimu kye bayita sipaaka ti omuntu amala okutegeka ebyokulwanyisa byonna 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 bwati n'agaa naye lwalikoona ku mwana wange lero luliba luyi mu waldi wo batta mulangira atya oyo n'atandika olutalo lwonna lwonna olwa ssematalo amawanga gamu ne gadda eno amala ne gadda eno gano ne gegatta ku gano gano ne gegatta ku gano ku lwana lwa mulangira atya n'olwekyo tubeere n'amazima mu mitima gyaffe tumanye nti waliwo olutalo era nga gye tututwala oba gye tutwala nuupu tuyinza okufunayo eyokuba.
tuyanze ge mami sebina na kana kaka onomudire muddala bali kuwereza nze bande che Moses Emadu Madururo Gomba district Bobi Wine alina kidini kidini kyatambuza mu bantu tasobola kuuliza banne batandikira ne obadde olina nayo ne bw'oyagala okutangaza oyagezaako kulaga nti Nuupu is a cult sebo kati osiina kyakumuddamu kubanga ekibiina ekyawandiisibwa mu mateeka ekiriwo mu mateeka constitution yiyo rigazetted kati kakati bw'ogamba nti it is a cult ndoza gobera n'ekizibu naye situja kumala nnyo biseera nowe waliwo ekintu kyenadde njagala okutereeza nti Honorable Mutebi abadde mu parliament oba ali mu parliament ekintu akasiimo akaweebwa ba MP nga bamaliriza ak'ekisanja oba omwaka nga guweddeko ne kino kye baayita service award bintu bibiri bya njawulo akasiimo kali kamanyiddwa bulungi era ne mu budget kabeeramu sinze sigaana nti parliamentary commission eyina obuvunaanyizibwa okugereka obusiimo obulala nga bwebeera bye naye akasiimo kano bwe kamala okugerekebwa kalina okuddayo okukakasibwa mu paalamenti ate n'ekirala okukagamba nti kampuuga yekka kahonalebo mpuuga yekka nga lead of opposition ekyo nakyo kireetawo ebibuuzo bingi ekirala bweba service award ettaamu gy'ogenda okukola twandirowoozezza nti bakusiima ng'omaze kukola naye ettaamu gy'ogenda okukola wakagikolako omwaka gumu mu May 2022 tubale nti yali yakakola omwaka gumu n'emyezi naye ng'alina kukolera emyaka ebiri n'ekitundu kakati oditamininga otya nti omuntu akoze bulungi tumuwa akasiimo nga n'ettaamu gy'agenda okukola tennaggwako secondly lwaki akasiimo kano oba minati sizino zikuumibwa nga zakyama paka myaka ebiri we zinaaliikinga abantu balyoke bamanye ku kasiimo kano kewawa omukulu ekirala gwe ogamba nti ntalo zaabwe muli munda naye aijija apiikinze issue eno agamba naye ngenda ginoonyerezaako abalo society bagambye nti abanamateeka ekiko olutwala abanamateeka lugambye nti bannange kino kyali tekyali mu mateeka tekyakwatibwa bulungi ng'amateeka bwe gandibadde era nabo olowooza nti nabo bawala na mpuuga bamuyinako kabiiki nabo baagobye okugoba kyate bakuwadde opinion bo bagenda mu processes zaabwe ziri mu mateeka bajjakola investigationbakuwaddeuma ate n'ekyo nakyo oyagala kubuzaabuza mwami mukaako bamugambye ng'abantu abalala bwe bakola mu society ziri developed nti mu bw'obuntu wandibadde osaba n'oddako ebbali tolinda tukusindiikiriza Nuupu tennaba kuwandiika bbaluwa egoba mpuuga ku bwa komishona gyeri ebbaluwa ebigambo bya president wadde obiwuliza bulungi kulumbe ne ku NTV anti nze nkugambye ebbaluwa bamusabye ebbaluwa yo tugimanyi nayo yawandiikiddwa bamusabye ebigambo bya president wabiwuliriza bulungi tokitunde bwe tuti nga tonnatuuka kukusaba muntu ojjayo obujulizi bwo ne investigation report zo gyokoze eki nooka okusinziira ku kyetujudde okuli gundi kolaki anti kakati bwebamaze okufuna information yenu bayise nanyini information yenyini n'atuula mu lukiiko nakkiriza ti ensonga eno ntuufu sente nakola ki olukiiko lwatuula olukiiko lwatuula sente ne bazituwa era twazifuna ekyo si kituufu
I'm not sure if you're going to be able to do it. Anti kakati chechu chekugamba otereza tolishua kubyayogeddwa otereza kati tolishua kubyayogeddwa leo leo badogambi ndi yakiriza ne sente yazifuna fegemu your report yebatu wadenga bavudde muki mu meeting akati nze chemba dengeza ko kutereza nti ekisokera ddala sagala ba confusing kasimo kali aka service award akamuwebwa service award kitegeeza bakusiima omulimo gw'okoze naye kati musazeewo esente nti agenda kufuna sente bweziti nga n'omulimu tannagumala gukola bamanya batya nti agenda gukola bulungi emyaka ebiri n'ekitundu kakati ate kino ekiweebwa abantu nga obusiima obuweebwa bamemba ba paalamenti obuli mu mateeka obumanyiddwa gratuity ate tosobola bukonfusinga naki na service award. Ekirala service award eno okujisiba nti ya muntu omu ba commissioners bali abalala lwakuwa bote bannayogera ba commissioners abalala kyemba den kuleta ko nti naba movement benyini ono mukadde wange honorable tayagadde kukijjayo naye aba movement benyini nabo bagambye nti bawa kompuga namwe tugenda kubanonyereza ka abalala abaffe kakati aba bakyogedde makwekansamu kubanga parliament nga institution ya parliament tetunasabibwa kukola official statement naye ngaate ekyo kyandibadde kisabibwa leader of opposition ku nsonga eyo era yo bwemala okukola official statement yewa ensimbi ezerinnya nezi wane justification kati buli anoonyereza kwasinziira okugamba nti zino ziva mu tteeka ki nga bwe twalaba handshake bwe yali zino ziva mu tteeka ki ndowooza bannange boogedde leka maliriza akantumutebi nze nkubuulidde nti ne movement yennyini naye abaayo yagambye genda bassa muninga kubanga buli muntu avuddeyo ku nsimbi zino kati nabo bawulira ensonyi okugamba nti ensonga bagirekera awo muki mu bbanga nga nabo tebagyogeddeeko ekirala naye yo tenaga nti abaayo baveeyo anti gwe tomanyi kyebainvestigation gyayogera iyo nuntu yamala dogikola kubanga yayita omuntu waayo nayimirira maaso g'olukiiko gakakiiko ako nakola gabakulu banne kaleka gwekitwale nga bweoyagala oba kituma erinnya lyo nga bweyanaye yayimirira mu maaso g'abakulu banne n'abagamba nti nze nzikiriza sente zino nazifuna era ne bannange bali abali bacommissioners nabo bazifuna kakati ne bamuwa amagezi nga bwe bamuwa amagezi nga bwe bakola ki kati ekyo nze ekirala kye ŋŋamba waliwo ensonga mwaimukaaku zagenda atambuza zirwa eza miliyoni 37 eza oweekitiibwa president Bobi Wine ze yafuna nze sirowooza ekisookera ddala ye yakyegaanye nti teyazifuna era ne messages communication ye gye yakoze tugiyina wano weraz oli mukulu yagambye nti nze nazifuna yo naagambye nti bamukaaku baleete ki evidence yagambye nti teyazifuna 37 yagamba nti bamukaaku baleete ki evidence emwakyuzimu bano bagamba yafuna nyingi ku myaka 33 bano bwe bagamba
tumwamitira aicho tucheke mu clan no linda ko tucheke mu light linda ko linda konze ninaye bintu bya byagalo kumaliriza andi information ye aga twalimbye twaga atego gambye nje oli ali gura twet njagala tucheke mu light ayo kuba nakwa moto kali impounded yes ne Uganda Revenue Authority yes era ne bagamba tebagenda kujimuwa okutusanga esasudde million 337 yes era ne berayo no waberawo no na amalozi abadde ayogera ku kagula twite ayogera kati kubisa tumwa ebaluwa jagamba ebaluwa yine kubisa tumwe nsanvu hasa tumwe musanvu bisatu musanvu biwagambye byafuna ngagura twite byo comparinga ne bitanu ona lebo mpuga byafunye ote yabifuna ona gambye ona gambye tete yabifuna yabireka yo kati oyino vunanyizi batakubanya otambula ne bwino yakubireta era ne wano wandi badongo yakubireta no mulaga kamera zikirizange ke wa mwami bijirwa batonda bakugenda wa mwami bijirwa ate byasa byagala bisa tumwasa tumwasa byagala bakwesezo budde bonge byagala byagala tukire nedda emalize ikamalirize bane kintu kino mwami mukaku mwami rubega mukaku tukuwe kitiwa kyamani olwa history boyina byobufuzi byobukulembeze obwegwanga naye nze nkusaba nti campaign joliko ate yinzo kumalirizanga okuja konga you don't mind about what happens to the opposition in general not Noop in particular nekati ekibiina ekikuto mu mulye kya Noop ze kubanga nakulaba emirundi mingi masake yongo tukola mu emisomo ngo oleta information oleta kino oleta kiri na yenze njagala kutegeeza mwami mukaku nti campaign ino jo likonti ugenda ojayo gwe byoyita bichamu abanyayo bakola tegenda kuyamba opposition wabule egenda kumaliriza ngo opposition ekoze ki emenye kede dala backbone kangendeke wa mali siro wa ntche chandi kunyuka sebo katono nyu mwamjiwa sabonya na asiri senyo mwamjiwa nyamba just half a second mwami mwami kaya eno si campaign wale so mulamwa tuino guri acting ako watu yisenga bo watu yisi wali yasabye nti kanzije nkole campaign nga bakoze media space kwen TV ne murumbe na walala in fact tuli mukusala bwenkanya lwaki mukola campaign kumunna mwe nga tena mwe munya sente ze mwatwala okuva mu ngalo za mwami mu 7 ajejoka wachibanga bajejoka bye njosola ku justify nga kibi kiri tikubanga noli yatwala kati onona yeye tu bwana kaya mbadde Byobine bibiri obiwulide. Mpuliriza bulungi nnyo bateesa badanga. Baalwe ebirowoozo ebiva ebirowoozo ebibiri bino. Omuzindalo nzi yagusooseeko. Naye nze bombi siri muwagizi waabwe. Nze ate ndi wa struggle. Nze ndi wa soja. Nze ndi futu soja. Nze ndi ku kifananyi kinene. Submission ni zombi. Tezirekawo struggle. Tezirekawo revolution. Mesi jetuwakoze. Iye wade mwami mukaku. Omukiso ogwamaanyi. Okuja na ayogera. Na wa submission. Ja wade. Okay? Abata kilizi gana na yu. Jebaliba iti rivunyo. Na atandise no kufuna. Ata abajikirizamu. Kati mrevolutionary politics. Teba generating debate, internal debate mu public. Kubanga abakulembeze baba n'ebizibu bingi. Mu revolutionary politics tetukiriza leader kujja mu debate tandiko mu debating ne marriage yali de ne strategy yaguzi. Ebyambe ebimu bisirikirwa. Tebina kujja. Gumanya bizimu musebeni byaina we musiko. Tulinda bibozi bozi byakayinira abi yagamba. Omanya bibu ebizimu musebeni byaina musiko. Biyitirivu nnyo omanyi revolution yeziguse zonna ebizu byezibadde nazo so kati no debate eri mu ddiro ya kunafu ya struggle
politics tutuse ku level wabawa abazanyanga abatuse naye bulufu babigira Moses otaraba kutuka banye nyemeza eyike waliwufu tuchamba temunalia tetunalia ochiwuli naye meza bajikola chi bajinyenya nze ndi wachifana ichine now nyagara okutegeza kati for example issue ye moroka bwuliriza mwayimuka kunga jinyonyola osoba nokuloza nti kyagulanyika mujemu obwesige ekitali kitufu Museveni yawandikira kuki ebaluwa eyo Museveni yawandikira ebaluwa eyo nga wandikira revenue balirizinge moroka eyo basing on the circumstances ezaliwo katumba amana bamba amanda walinga vewaka that is the period kakati baku bakatumba amala amanda nazika driver ne mwalawe mwe Museveni nga political scientist nagambo why abasajja be mundu wano ate bana balumbye katumba ndabika sibategedde bajja kulumba omusajja oli ate nze first suspect yelese moroka yete itamu masasi mumuwe moroka ye it was because of the circumstances eyebyobufuzi neyebyokwerinda ebyakola ki ebyaliwo singa tebaku bakatumba manda wadai muruka yali badde ekyali mu yagizali venue kwecho chenyini ne mu public wali wagamba lwaki yete yavayo nyini motoka kubinyonyola yali asasudde already guli omusolo kati byali bijikoleddwa ke byali byali bya bufuzi bya mu 7 ebyo kunafuya abantu abatakanya naye abasubuzi banyu bakubye ebigwo nga okubisa URA because mu Uganda buli institution it's a weapon ku jeno mu 7 eyo mvuddeyo ensobi yakoleddwa mu kintu kino that's why kugambye nti bano bombisi kanya na kano kaletere ddala nga 23 omwezi ogwe 12 omwaka ogwedde bamu lulezi lirinye litufu yes yawandike barua ngeja nejja ku kitebe nga basaba okusinkana pate president wa mwe yes ku nsonga za mwe na dalanga gwe kugoba kwa mwe nti naye balinze kwanga bagamba nti lwaki buli nsonga egukira ku ye najisalawo lwaki buli nsonga egukira kupate president najisalawo nga bwayagala na bagamba nti gwe bakusikiza bwe yali akavana mwena ale mwezi ng'etaano mukaaga bagala okumusinkana kati tebamusinkananga na kino kivaayo kati nekyo kivaayo kati tibaluwa gye twandikanga 23 December tewulirwanga tetuddibwangamu nti ensonga omukulu ye wayagala wasalirawo ekyo kyo kakati ekyo ngenda kigatta ne wano kwakikwaragana ne wano ng'amaliriza nti mu nsobi eno mesi weri wonna bw'oba oli mu revolution nze genzikiririzaamu ekifaananyi kinene ekyeggwanga buli wabeerawo embeera yonna egwawo osooka kubuuza motivu ki eri mu kintu ekyo era ani akiriki emabega akantu akali katambula campaign eyali etambula ku Twitter eya parliamentary exhibition mu intelligence osooka kubuuza what is the motive of this campaign. Who initiated it? Those are the two fundamental questions is soka ku popular. Nga tuna jigenda mu kubanga osobolo jigwa mu ne kumira kati abaje tutusiza onava masaka naita nama kutegera na danger jali mu. Ojibulide kubanga conflict chebaita conflict mu byobufuzi kya ngu nyo okwaukana no muntu na ye kizibu nyo okunda mu kwatagana. Nze ku experience jenina. Abantu bonna benze nsowagana na byobufuzi kitwala ebbanga oluusi tekisobokera ddala okuddamu okola ki okwatagana so oli mu danger sebo kujja kunga tulina interest za amaanyi si nzenzeka n'olw'ensonga eyo nawe oli mu danger anti kyovola bakugambye nti n'argument yo sigiwagidde neyamwemukaku sigiwagidde olw'ensonga terekaawo struggle sirawo defense ya struggle nti tetwatwala budde as a national interplatform okuinternalizinga details nti debate yenu ani ajirie mabega kubanga social media yokka teyinza kudrivinga njagala okutegeeza fero social media tudrivinga ko ngegambanga munano ogwo kutanu tulina economic shutdown social media ngeuma social media ngeuma ne president wofu ne subjectinga
kudibete yali yagenda maso no postinga na postinga nga munano go kutano tewali omuntu yalabikako mu economic shut down ni tuswala swala so neche bitoke kyabalemo okugusa byonna byonna ebyo so NUP a revolutionary institution teyinza kubeera driven by the debate again on my school ku WhatsApp ne ku Twitter no echo cho siroza anti kitufu echo kubiri as a national inter platform tuino ku defining revolution over struggle buliwo defining revolution over struggle otegera ba stakeholders abajirimu ne roro zibakola ki zibazanya now muba stakeholders ba stakeholders mu hybrid setup jetuli mwene ya dictatorship parliament is a stakeholder but parliament eri mu mikono jani eri mu mikono ja mulabewo okay nga NUP ani asasula parliament jeno mu 7 ani ayinayo numbers jeno mu 7 okay kakati wobanga parliament ojikiriza ekudriving obo ogenda kugwa mu kinya kubanga si gojina ko control era mwami kyagulanye owekiti wa president waffe nze sijukira mwami mukaku kukolo oba yaliwo but bwe yali ayingira parliament nze namugamba ebigambo bino wamanga ne mugamba owekiti wa twakava mu field ekya dondo nti ye na yetu ine ekifaananyi ekinene okimanyi bulungi nnyo nti ye naye parliament emira abantu nkusaba parliament ereme kumira yamira mwami gundi nemba menyanga mukaga nga bona bali presidential materials okay yamira mwami gundi nemira mwami gundi nemira mwami gundi nemira mwami gundi olwensonga nti environment ku parliament ya njawulo kufa basigadde wabweru tuina abaana tuina abaami n'abakyala atano mu musanvu betwasindika mu mikono gya omulabe waffe that is members of parliament yabasasula bashetinga ne ba minister sasula mbaka wa parliament abali mu lobby oba mu pigeon hall ye ajaye bipapula bye mu pigeon hall ye nga ne bisa finance ayimiridde wana ajaye ebibye okiwulidde naye mu abata ne bisa defense ali wali naye ajaye ebibye embozi jibanyumiza awo jimanyi mwaba atano mwusambu waliwa abevu mechibina mwaba atano mwusambu waliwa abevu mechibina mwaba atano mwusambu nti as a revolutionary leader waguru goina kumanya bumanya nti nsindi sabantu atano mwusambu mu territory etali yange ntambu dena bunti ya buli wakiriza transaction ize zigenda maso mu parliament zidetermininge binakolebwa wabweru wa parliament situwago tewali kubanga parliament eri associated by visible the public tejina mu trust eri characterized by corruption and misuse of public resources ate mwe Museveni ndi chiyakola chiri chimunga maliza sebo mukuru oje nti buli kasenta akagenda mu maso mu parliament ni mwezi wa milioni 3 ni mwezi wa 5 kasokera ku new vision neka wandika ko ngatibana bana kafuna kakati yoga ni Museveni yajiwayo bwati abantu bajigoberera nyonyonyo okay. So nze ngoje mukuru nze kyensaba president wanga akole kwe ku applying extra means oba extra skills oba tactics nga tuzanya politics ali abavu parliament parliament yereme kutukosa era nga bwe yakola kululi na mugamba tokiriza parliament okumira obuddo obusinga buwefe abasigadde wabweru wa parliament tusobola okudrivinga ki tusobola okudrivinga olutalo era se twatambula bulungi twakola ebyobufuzi nga ne mwai Museveni awandiika nga respondinga ku byaffe naye gwe Museveni omulaba akyatu respondinga ko actually nze ndaba nga twali mu maaso nga Museveni atugoba bugobi nze ndaba nga General Bigirwa yeralikirira bwereere abakulu bano obukulembeze bwa NUP bukyakola ebyamagero bingi ebiraga nti basajja baliki revolutionalist o ebintu bingi nnyo government yebadde balindira wano ate bone bayita wano bwe tobimanyi mwamiteera tine constitution yennyini okuwandiisa ekibiina nga tonajja constitution naye okuwandiisa ekibiina kwennyini okimanyi we kyatandikira ntiwali babalindidde wano bagenda okulaba nga bali wali
kakati ebintu bingi nnyo webamala okulonda wetwamala okulonda buli omu yali amanyi nti Bobi Wine agenda kugenda mu Parliament. Okuwandiisa ekibiina singa sebo abaka ba Parliament be baali bakidriving awali kiwandiisiza anti kati kyekyo kyenkugambye kyali classified nga kiri waggulu nnyo kyekyo kyenkugambye nti struggle ekyatambula nga mission bwe yategekebwa Mami Rubega sebo nsaba nsomere ekyo nti Bobi Wine Bobi Wine yawandika Mpuga should have consulted me before accepting Museveni's 500 million and now that he didn't he should tell us what he gave to the regime in reciprocity. Mwami Mpuga yandibadde anneebuuzaako nga tannakkiriza ssente za Museveni emmiliyoni ebitaano naye kati nti teyanneebuuzaako ateekwa okutubuulira ki kye yaddiza mwami Museveni mu kukkiriza ebitaano oba yawaayo ojja kubinyonyola nnyo ngaafunye ebitaano ye yawaayo ki bwe twalabye omulamwa ngoga nti obugulumbo obuli mu NUP bugirekawa obugulumbo buli ku statement yeyo omukulu agikoze several okuva lwe yasomye social media nebona tirakaye ekyokubiri ziko muzindalunga maliza kasonga ekyokubiri omukulu tozikiriza ku ogenda omukulu obadde obudde bonna yesebuka kamalirize kano bwana mukakojjo akasonga kiwalese tukoseda kike mukubanga dakika zisigazayo ntono tyabe busoga bawandike baluwa kitufe baluwa nange nagira bi yesterday ku social media yange etambula ngerimu ensonga semasonga tanu zibarayizinze nga bajiwandika 23 last year ndowooza obugumiikiriza bwabaweddemu nga balaba tebafuna audience yaki ey'obukulembeze nebeemulugunya ne ku kaluu ya Andrew gwe bazza mu kifo kyewalimu kituufu nnyo ekyo nakyo kubanga nze na suspendingibwa nga 2 November okay omwaka oguwedde naye okuva lwe nafuna suspension okutuuka olwaleero infrastructure gye twali tuzimbye mu Busoga yamenyebwa abantu baffe bonna be twali tuwadde essuubi baggwamu NRM kye yakola kwe kujja n'ekubayo enkuŋŋaana 2 yakubayo olukuŋŋaana lwa tare siita ekiro ekiro ky'olunaku olwo mwemisoni bamukolera mulimu gwa kumusombera ba NUP mu kitundu abakoleki naakubayo olukiiko olulala olwa liberation era nalwali lwaggwanga lyonna naye nga era nalu yalukuba mu Busoga nga nalu ekiro ky'olwo mu state lodge ye Mayuge mu kujaguza okwo mwe babagambira abammwe abaali abammwe nga bwe mwali mubakozesa okuwayiriza gavumenti kakati fe Busoga twadde emabega ebigere 15 kolo kati si kululuka obukyanga enkyukakyuka zikola ki zikolebwa mu kakati ate nga waliyo bammemba abagamba nti naye Mr. President yatukozeemu bubi omwami Kaluuya kale tetuganye musajja mugogofu bulungi muwanvu muyivu alina ne digulire mu Parliament yaliyoko naye kino eky'opposition kino abadde tatuukaana kukiwaako bukulembeze kubanga yakasiramuka tasobola kubeera imam era bamemba bali eyo nabo bakambe bazibu n'ensonga endala n'ensonga endala naye sekuriti ejja kuresponda mwe kufuula eyakasiramu ka imam kubanga bino ebintu bizibu olw'obudde mukulu Teera ne mwami Bigirwa anejereza bulungi ne ku issue gyakoze eki gyalinze kubanga mu revolution bino si byetwandibaddeko bino si byetwandikoze eki ekyokubiri oba muli mu revolution oba ludda wa wawuliranga mu NRA ng'ekyali mu nsi okola ebintu ebyo ebidirailinga revolution ebiri subvertive
ebiri pervertive nebiri treasonable bote bamalanga biseera nga bakugamba genda wali waliwo enkumbi era enkumbi eyo nga bagikuwa ngaokola kyoteekwa okukola saagala byogerera wano oluvannyuma nga wali wajja nakimaliriza yes. Kubanga ne mu revolution muteekwa okubaamu obwenkanya ffe tetwayagadde kwogera ku kino era singa tebainsistinze kukitwala mu lumbe kukitwala ku kino awalala naye bw'ogamba nti mpuuga atubuulire sente za Museveni ze yatwala ez'akakiiko ka paalamenti ez'akakiiko kaki ka paalamenti atubuulire sente za Museveni ze yatwala yawaayo ki naffe tugamba abagenda okutuula mu nnuupu okuyamba revolution yenu n'abalala bakola judgement awalala mwami ate ekifo kya mwami mpuuga kinene naye kya mwami Kyagulanyi kiki kinene kubanga ye top lead naye annyonnyole bulungi kyeyawaayo mu kusaasirwa emiliyoni 337 ez'emmotoka ya bulletproof ekyokubiri anaye annyonnyole bulungi kyeyawaayo mukyala Honorable Kabanda ajja kubuulira n'abalala kyeyawaayo mu kusaasirwa okutwala sente za gavumenti zimujjanjabe mu America annyonnyole byeyawaayo ekirala ayogere kyeyawaayo bwe yagenda mu lukiiko ne mwami Museveni kennyini nga tuli eggulu ku barracks ebyo nayo evidence wala tetwaliwo ffekka bamugisha muntu bonna baaliwo basegona baaliwo nabala kyeyawaayo eddakiika namu omusanvu ze yamala ne mwami Bigirwa yaliwo ze yamala ne mwami Museveni ze tumubuuzizza ebbanga lyonna atubuulire lekandekamalizeyo ebintu bino ono teyali mu lukiiko luli batuleka awo ffenna twali tukiraba ngate kkooti ya Mguti ng'eri wali mwami Kyagulanyi naye atubuulire nga bwe yabuuzizza mwami Mpuuga n'agamba nti mwami Mpuuga kyeyakola kiri immoral bwe yagamba nti kyakola kiri imoro n'agamba nti yali corrupt tumanye ebintu bingi nga mwotadde sente eziva Germany okuyamba abaana abandi badde bagenda ne basoma ezitutte abooluganda abakola abaki nga tezitutte babigirwa tezitutte balulenzi n'abantu bino bijja kuvaayo kubanga kyanenya munneera kyagala oyo ateekwa ogobwa wateekwa okubaawo bwenkanya because we are all equal before the what the law ne bweba revolutionary law ne bweba revolutionary ki law twamugambye mwami Kyagulanyi toleeta bintu ebyo bijja kufaanana bya Kaini ne Abeli njagala gamba mwami Kyagulanyi simanya kuloga butisire okubeera nga weekuba goolo luli gwogamba ebintu wabiyiga byokugaaya luno gwogamba kintu wali akubuuza ngaate NUP yonna teri mu byakugaaya LGBT akati bw'obanga okola ekyo ne batakubuuza ne batakuteeka mu kangalu kooti oli gyagamba nti abakulembeze baatudde naye twagala bamubuuzeeko mwami Kyagulanyi bino byoyogera byogwe lwaki otukomitinga ng'ekibiina naffe ffenna ng'aba opposition owulidde ensimbi nyingi ezitalabikana ku yagambye mune nti miliyoni 5 ateekako kasimu zezize zakuŋŋaanyiza ne mu diaspora n'awalala naye ne wakagame n'awalala zo ziriwa ennyumba ezizimbiddwa zoba banazimubuuza anaziwakakatuleekubeera Kaini ne Abeli tuleme kubeera mu bya Kaini ne Abeli fe tetwagala bikome revolution egende maaso nzikiriza onale mute gye natandikidde gye njagala tumande nga mbagamba bannayuganda babadde batulaba nkakasa nti abakyatunula essaawa zino zetulimu omukaaga muli bantu bakulu muwulidde ebigambo ebiviira ddala mu kisenge muganda wange Bigirwa nga ali wano n'ayogera ne ffoundi ono n'ayogera kikyeyalaba kikyeyayiga mubeere n'amatu muwulire bannayuganda ogusula gukuwa empoza bwe muba mwali museeredde obukulembeze obutasobola kubeera na bugumiikiriza ku nsonga zifaanana bwezi entono ennyo simanyi oba butina gye buyinza obatwala ng'eggwanga lyo mu nsi eno erimu ebisoomooza ebyenkaniddaawo ebitakoma Uganda ebigenda mu East Africa ebigenda mu Africa nebigenda mu European Union
nebigenda nemawanga gobumere kakati mutegere nti runo rubimbiro mwali mutisha abantu bano mwali mubatisha ekintu ekizibu ennyo niba bayambye kakati okusalawo kwa mmwe mwetegereza kyekiseera muterere mutambule gye muyinza okuba ne security mu bulamu bwammwe obw'omu maaso nti munaabeera mu Uganda ne mukoleramu emirimu gyammwe mu mbeera yonna naye nga temuli mu kajugujugo kubanga bw'olaba omusajja akuba omukazi oluyi olw'okubiririza emmere kaakati lwalisanga soreza engatto z'omusajja omulala mu lugya simanyi oba alisigaza omutwe noluki mubeeko kyemuyiga kaakati so mu mbeera eno murabe nti ekibinja kino mujimbade muloza nti pate tekirina mbavu zimala kibina kuba kirina edikwota mu maaso ekiyita kyoyagala naye embeera yeakati sebo emboozi ebadde ekyali mpanvu naye asimanyi tusiibula busiibuzi naye waliwo akantu omutebikaalezi kati omuntu bw'obanga osobola okugamba abantu nti conflict kati gy'olaba mu NUP wakatandika ojjira ng'obadde mu Uganda ebbanga ddene mwa M7 ayawukanye n'abantu bekumpi bonna be yatandika nabo conflicts nga baganya okukkaanya so ekyo kiri kya bulijjo abantu bagaana okukkaanya over principles kati nsaba kusiibula nga nange ntegeeza abantu nti abantu baffe naddala ba NUP nti tugende mpola embaga yawedde nabanze ogyogerako abantu tugende mpola nga ba NUP twetaaga buli omu yeetaaga munne naye omulamwa president gwe yatugambye gwe tukyatambulirako era naffe gwe tumanyi obulungi emiramwa gya NUP kwe yazimbirwa mwami Bigirwa gyatajjeyo bulungi naye ng'egyo emiramwa egyo nze ndaba wewali obuzibu awo kubanga toyinza kugamba kati nga mwami mukakuwadaga nti kubanga oli naye baamuwa akati n'ono naye asazeewo naye afune kyasikeyo kyasise kaakati oli ye akunyonnyodde aweereza statement number ng'akunyonnyola era ffe tulinze mwami mukaaku gy'anaddako okwogera atuwe bwino oyo sente ze zino ze baamuwa njagala kubasiibula nga mbeebaza okutuwa akadde kano konna ne mbeera naffe wadde akadde ng'obudde bugenze era mukama abakuume Ssaabasajja Kabaka wa Mabijula ng'ojja okusibula n'agambye NUP are never strategic in all their struggles owore in Rukungiri sebo sibula nze nga nsiibula olw'okubanga Mr. President waguddewo ensuula y'okugogola ekibiina njagala okutegeeza nti olwaliro lwennyini luno bakansala b'ekira balonze obukiiko bwabwe naye ab'NRM be babuwangudde ate nga ffe tusinzaayo kanso yaffe nga NUP naye ab'NRM balututteko obukiiko era engumi ebadde eyo ng'evuga sebo nsabaffe tusinga obungi mu kanso nga bulabaparamentiyetusinga obungi ekyokubiri nsaba okugola abaami abo nsaba ogogole bakansala b'e Rubaga abalonda sipiika w'NRM ng'ate ffe tusingawo obungi ti waze betroyo of the highest order so Mr. President nsaba ogogole bakansala b'e Wakiso district ate juzi wabakubamu olukiiko ku kitebe n'obogereramu nga bagenda enankanyi egaruga ewa genosale ne bafunayo sente era n'obujulizi we buli sebugogola abaami abo badde bali kubanga politics wakugogola anti nze ndi mumujjukiza era tujja nakiddo kimentinga akifune era nsaba agogole ne meeya w'emukono mwami Nkoyoyo muzeeyi oyo yali wa DP mwami Nkoyoyo yagenda ekyankwanzi n'akuba ne kombati eri ekyankwanzi gy'omanyi obulungi n'amalayo ennaku 14 mu misomo gya mwami Museveni okiwulidde
biyakoma wona byo tewali abimanyi mwechemeta kiririza munti manifesto eriko gye mulina okukolera mu abakulembeze bonna gye bakolera kati pesi gye settings eyeyo in my opinion ebuza struggle enene naye olw'okuba ye mukulembeze wange watu yasazeewo ate nga kiri late okumuwabula atereze kati mugamba bugambi nti ekyo kyennyini kyeyayingiddemu akigendebakwebyo bano bonna bemenye njagala bakoleki njagala abafulumi abantu b'ebusoga bafune justice kubanga abantu b'ebusoga babafulumiza bigirwa Moses allegationsitali proven musule bulungi basebonemwebale nyo banaye ababadde batulaba era nsuubira nti ebigambo bino mbitutte nga bikulu leero mufunye ekyokuyiga nga abantu beeyogerera ensonga zaabwe mu bwesimbu nga bwe ziri mukama abampeera omukisa nga namwe bwe mwerowooza naye akabugumiriro mulina kangi yo manuka kutubasiibule busiibuze njagala basebo ne banyabo okubasiibula naye nga ngamba nti mu kunoonya obwenkanya n'amazima tebubeerako gaana na byana ate obukulembeze si sitayiro obukulembeze teamwork n'ekisembayo njagala kugamba bw'obanga osonga mulala olunwe omanyanga nti zino ziina kye zikugamba so NUP ate nga kati mumulina obukulembeze bwa opposition ne struggle okutwaliza awamu nga bw'owulidde mwami Bigirwa ganze bangoba nina bali abalala nabo bakoze ebyo waliwo ne byatayogedde ebyemasaka oli gyava bagenze okuzuula nga abakunga bonna be bali mu kuteekerateekera NRM piraawo nga 15 kali ebintu ebyo bikulaga nti piraawo ne NRM ejense yaabwe ekutta amakanda mu NUP kifo kituteetera okubeera worried ate nga n'obukulembeze yennyini aba agamba nti Museveni yawooli ate naye ng'alina bye yakolaki oyo katemba waabano naye nga tukisi kituufu ekyo Kizito Musoke Ibrahim Mirwali ku kamera tamale gyali okulaba nga buli kimu kitambula nzitera kaya ejja kuddibwamu ku makya sawanya ezo ku makya ekiro ekirungi.